eyabavubuka ey'abaana abato so no ne ate kusaidia MK yakyetaagana nnyo because abantu bamuzaalawa nnyo nti mwana wa road ibintu ebityo kani alina okuvayo n'alaga nti nange nkola ki mbisobola. Bannayuganda mwenna abatulaba ku TV balamusizaako era ndi musanyufu okubeera wano ku TV nga njogerako nammwe nakulaba ki ekigenda mu maaso mu nsiike y'ebyemizannyo n'okusinga ddala omuzannyo gwa boxing. Nga president atwala boxing mu Uganda tusaze tukunoonyeko tukubire mu tooki n'eriiso ejjogi ku bino ebitrendinga ku internet awo keredde olunaku olwaleero nti saawa yonna ekataligirya Bobi Wine ayinza okufeesinga Muhoozi one on one mu kikoona omuntu yanikitegesa atya era biki bye twandisuubidde? Ekisinga okuba ekikulu nti fenga abantu abali obuzannyo bwa boxing tuli basanyufu nnyo nti ensi yonna ensi Uganda etandise okuba nga yeetanira omuzannyo guno. Abajjukira obulungi twatandikawo program ya boxing gye bayita corporate boxing oba celebrity boxing era tufunye ba celebrities bangi nnyo ba high people, high life people, bakazora Shakib, Grenade, bana bakyala ba Ebonies, Rickman. So si kipya twatondawo product eyo because twalowooza nti waliwo abantu nga bo tebali nnyo active mu ring nembolisi babanewo obutakanya bwabwe baba n'ensonga zaabwe ez'enjawulo ne baagala okuba nga bazisolvingira mu ring oluusi baagana kuzanya mu buzanya na kunyumirwa. So akati bwe twalayo amawulire nga Muhoozi ow'ekitiibwa general ng'avuddeyo n'ateekawo challenge ng'ayagala kuzanyamuko ne Bobi Wine twasanyuse nnyo ffe nga federation because kyetugezaako okuba nga naffe nga tutambuza era your fight ejja kuba nungi nnyo because otunia Bobi Wine alinamu some bit of experience of boxing ne Muhoozi naye abadde traininga for some time so ne just tujja kwongeramu maybe okwongera okumufuula much more better. Then issue endala yabadde ku weight nga abantu balinamu weight issues bagamba Bobi Wine tazitowa nga Muhoozi ekintu kyangu nnyo because Muhoozi bwaba nga aliko maybe betugeza alinga mu 8 nga Bobi alinga mu 7.5 so akati Bobi alina okugaininga mu kilo nga 2 then ne Muhoozi nga bwakendeeza so before you know it was okusinkana at about 77 or 78 wasoboka nga bakompitinga. Fight eyo egenda kuba y'amaanyi nnyo because kati fenga federation tujja kweyongera okwengaginga bano babokisa ababiri participants ababiri Bobi Wine ne MK. Ekirungi nti tubamanyi bantu baffe MK yajjako ne ku bikonde 2019 amanyi boxing kikyategeeza Bobi Wine naye abadde around boxing so kijja twanguyira so just kwongera ku promoting a fight na ku make sure nti tu programming kweyo program n'okubateekateeka kwa balina okuyita mu procedures nyingi medical examination bintu ebityo ya Bobi Wine has been in boxing training kiriponga bufuluma atono omukulu MK just MK high profile person but it mana practice ze ne kati mugenda zira bamazanisa okufuluma because kati ali serious era training tujena kumwongera ku bakoach bafa abalungi ongera kwanga bamu preparing so boxing are interesting watch because normally corporate boxers baffe tubawo amazing esado ya training so akati goja kuroza nti Muhoozi yayogedde bwogezi naye nga ate mubi nnyo nga abadde training for some good time. People are taking this as a joke. Is this serious? It is serious because abantu nga Muhoozi tamala gogera bintu bwebityo kyekimu ne Bobi Wine tamala gogera bintu bwebityo so kati fight bweri abagala okuzanya webali abategesi webali abasoji sanctioninga so kati ekijja okuddawo maaso is managing a processes goes in no tambula. President kino ekintu kikolebwewa era mu kifuuki initial venue twade tulowooza ku Nambole because Nambole ina parking ina security and all that ali kyangu nnyo okumanaging crowds ezo then ne Nambole bwe nabanga efuse ntini so closer ku airstrip bana airstrip net so gikozesa yasa kandi so kufuna challenge of managing crowds and all that nenga Nambole would be the perfect spot for this kind of event. How are you going to control bano abejjonkera side and side kuba abawagizi baba bekasukira ebigambo waliwo abavumaganya bekasukira sharp words how are you going to control
this audience, especially fans? Well, fe single kuba ekikulu ba fans kyebasinga okwagala okulaba is good competition. Ne decisions zigenda okukolebwa nga zeze entuufu. Kiba era twavudde ne tugamba okinaba kyetaagisiza tujja kufuna ba referee and judges okuva mu nsi z'ebweru. Watu tubajenga mu America, watu bajje mu nsi gyotasuubira nti mujabira mukyekubiira. So abawagizi bakasaba nafuna good decision nga awangudde aluzinze nejja kwa kizibu nnyo abantu okwekyangira mu competition area. So tujagezaako nnyo okuba nga controlling decision making ebenge yentuufu then managing crowds. President, talk about the comment of Bobi Wine on social media. Nti bwe nkukuba va ku mwenge omulala n'agamba bwonkuba nva mu politics. Comment about that. Well, mu boxing waliwo kintu kituyita trash talking era tukikozesa nnyo promoting a fight. Era never Mayweather, never Tyson, but box abake bona baina kitukozesa trash talking nga promoting a event yo. Era kati ne Bobi Wine watu bayagambye nti wawangula oli ave ku mwenge bamukuwa ave mu politics. So kwongera kuteekawo promotion activations bwezityo nenga ate kijja kuba kirungi nnyo nti singa buli omu asobola okwerekereza ekyo kimudistractinga the better. Wakati ye Muhoozi alowooza nti Bobi Wine kimudistractinga kubeera mu politics. Bobi alowooza oli kimudistractinga kunywa ku mwenge. I'm not sure how true it is. Newe banga ye distraction zaabwe then tusobola okuzimanagingira bwetutyo. President, mateeka ki agagobererwa mu bikonde naddala bino obwebiti ebyaba celebrity? Ekirungi nti kakati nga ffe abatwala omuzannyo mu ggwanga tuteekawo competition rules. Kakati era tugenda following a boxing competition rules nga bagenda kuzanya rounds 5 dakiika 3 then decision making ejja kuba judges 5. So standard competition rules tugenda okugoberera because bona bagenda ku training ekyetaagisa sokuba nga bakubagana ekituufu ekiriyo. Okay, bwe basalawo abagenda ba training mu ababa bawa mu kaseera ako ba buli omu akozesa babe. Priority esooka federation tulina aba qualified coaches abali ku level ya Olympics, level ya World Championships abali qualified. Abo kati otumala okusanctioning a fight abo tugenda okubaata akingako. Naye asooka n'owe gwayagala naye nga baba beera babiri kati oye gwayagala ng'omuntu naye nowafa ali trained ali technical because boxing si muzanyo gwa kuzanyirako omuntu asobola okufuna injury, omuntu asobola okufuna unnecessary damages, something like that. So twetaaga omuntu ali technical asobola okumanaging a process eyo. Tulina okufuna n'abasawo aba boxing si doctor wa bulijjo but medical boxing doctors, abantu abasobola okumanaging a cut technicians during training where asobola okufuna cut something like that. So your process yonna kyekitubeezawo ffe nga federation ogicontrolling nti tugenda okumala empaka zino nga buli muntu asigadde nga bw'abadde nga tewali afunye obuvune bwonna. Bubaka ki bw'olina eri abazanyi b'ebikonde especially these ababiri bano? Just kyensobola okubagamba mukulu MK, mukulu Bobi Wine, gadi mazo ziwanika waggulu temuziteeka wansi zina okusigala waggulu because challenge mugitaddeyo ensi yonna kati etunulira fight eno turedo organizinga era ba boxer bajesunze because kyongerako ku mwanya gwa boxing kituwa conversation mu social life abantu katulima yogera ku bikonde sawa zino so kituwongerako fenga federation naye ate nabo kigenda kubongerako okusettlinga beef waabwe naye ate n'okwongera okubafuula present mu community gyetumu because nabo beetaaga nnyo audience eno eyabavubuka ey'abaana abato so ne ate kusaidia MK yakyetaagana nnyo because abantu bamuzaalawa nnyo nti mwana wa road ibintu ebityo kana alina okuvayo n'alaga nti nange nkola ki mbisobola so kakati MK ajja kifunamu nnyo bwana bazze ate mwagaliza bwanguzi because abantu abasinga banyumanya abantu abanene naye bw'oba walabako fight ya Tyson Fury ne Wilder alina packs 12 Tyson Fury nga tena wadde pack n'emu naye namunookinga out waliwo ne fight ya Andy Ruiz ng'azanya ne boxer no Anthony Joshua era Andy Ruiz nga yenkana bwati Joshua ina packs nga 10 era ne bamukuba so abantu tebatunulira nnyo size okujajinga MK era ajja kushocking ensi yonna nga knocking out Bobi Wine akatalekeka who started this MK oba mwenga federation? Well of course kiri very known to omuzanyo gw'ebikonde mutwalibwa federation every single day tunoonya abantu asobola okuparticipatinga era tuze tufuna so many corporate fighters kakati ne bano ndowooza balabye nga kyetaagisa
lucky enough MK n'ateekawo challenge n'oli n'agibayinga into kati the ball is rolling katugenda kulaba ani agenda okupondooka kuba kati Bobi yakkiriza oli yagambye agakubagana kati kati ani agenda okupulinga out ekyano kibalemesa nga federation evuddeyo negamba tuyimiriza fight eyo because bano si ba boxers. Is the date out? Date tugenda kujja agreeing ne ba participants. Tugenda kuengaging nabo tukonfirming date bali available. Omukono gubaale manyi bagamba abaganda nti empaka za bikola ki wunyako kakati emukiragala wunyako ne Bobi agawunyako so kati bajja wunyako tulabe kyeki nakivudde. Temuli mu incident ya kuba muntu n'afiirawo? No, sisuubira because tugenda kubanga tulina management ya event eri professional nga basobola okuzanya ne bava nga oyo mwali okay. Okay, thank you so much.